namwabatulize muli Bizonto Zonto alinda Zonto temuwakana ebyo tubiveeko mutusonyiwe kale mwekubireko mu bugalo kale mutereze tugenda maaso mwebale kuwagira NBS TV mwebale kuwagira Sanyuka mwebale kuwagira UNCUT Kalakata mwebale kuwagira Caves omusibe na bonna tuli mu Easter Monday kyenjogera bwe ntyo mbategeeza nti Yesu yazuukidde kyokka tulina ne Yesu w'ebiro bino temwerabira Yesu oli yalina ebirevu ne Yesu ono alina Yesu oli yalina abagoberezi n'ono alina Yesu oli yalina ba Yuda Iskariyoti ono alina babbajjo ne bafulufiga Yesu oli yalina ba Simoni Petero ono alina ba Edi Mutwe Yesu oli yalina abayigirizwa abasaba ennyo ono alina abayigirizwa abanyooka so tugende bwete tubaniriza mutambiro kya Bizonto wano mwani kati ngeweze emyaka 3 yefe Bizonto bya Mukama nga bwe mutulaba wano tetulina tabu katubayise mukawaka aka Easter Monday mukawulire Bizonto Sabazonto are you okay we are okay we are the first singing full atenga tuli sexually dormant katusoke tulange ka business cafe Bizonto obligated service tukole ebintu ebyenjawulo tutwala tent y'omufu kulumberwa exiwo tukyusa postmortem obutwane bufuuka kansa tukukuumira omufuuwo ne wataba mubikkula tusiba emizimu emikambwe ne gitatwala tenti tulumiriza eyeegaana ne bwaba minisita tukyusa amazzi ne gafuuka petroli abyagala totukubira buweereza sente ate tukulabula nti abafere bangi wano ng'onaakolagana naffe teweebuuza ku muntu ebirango biwedde katutandikiraawo mube beegendereza embeera etabuse kati ku ssaawa eno buli omu kikyuse owa probokisi ayise owa Subaru ne watabaawo kanyego yadde akatono kati amafuta obufuta gabatadde mu layini naye emabega wali ng'oyise owa Subaru n'obanga amuvumye ng'esooka kutulika awo n'enyampulukuka olwo n'erumba lumu naye nga bw'okiwulira Bizonto Sabazonto njagala kutumira ku bakyala bali wano nga bwe muba mujja wano wagula komedi wagula perfume yo jojja nga weekubye tutumira abasajja nga mweyazika engoye ne mujja waneeno mwebala omulimu ogwo Bizonto Sabazonto era tutumira abasajja abatudde waneeno nga buli mukazi gw'olaba omwegomba nnyo naye ng'opimamu nga kirasi esusse nga n'okusituka wootudde awo wootuddeawo toyinza kukikola wenna weereeza oti tutumira ku bantu nga wootuddeawo tokkiriza kamera okweka feesi omwami ali Dubai wamulimbye oli waka kati ate oli wano ligaayi likulimu tutumira ku balala nga gwe okugolowazze wenoonyinyibadde tonnaseka yadde omuwala ye yakuleese nga gwe tobyagala oyagala kuvaawo kyokka yanyumirwa byolabanga ebitanyuma ye byebimusesa oyagala okumugamba nkooye ŋŋenda otya kimukuddamu itsoke genda tutumira abakazi abatudde waneeno nga mulina bunnika obugenda out nga wazigula okimanyi zino za outing nga ne ku ssaawa eno emu ojambadde naye kambuuzeemu tubuuza bakyala ekibatambuza n'ensawo nga mutaddemu nnika muzikyusa budde ki lwaki mutambula nazo kati kano kalowoozo eri omuzimu mwenna bw'obanga oli wano ng'okyanoonya Mr. Right kyokka ng'akyabuze teweemalaako mirembe fe abakyamu weetuli ogira omeketa ffe akalowoozo akalala okuwasa omukazi nga mulungi mu buliri nga ku feesi mubi nnyo si kintu kirungi funa alina byombi famire eba emuvuma mbu wamwagalako ki nga gwewoza kimu temumanyi muntu oyo bali bamuvuma ebinnyo gwewoza temutegeera muntu oyo akalowooza akalala mwe abakazi abagamba mbu abasajja babi nnyo olufuna kye baagala nga badduka bagenda era nammwe mulimba gw'otegeera otya nti kyompadde kye nnali njagala abamu twagala nsiko mujja mwesaayidde ate nammwe abagamba mbu abasajja abasinga baagala hit and run era nammwe mulimba fe we hit and hit paka gwe lwodduka Bizonto Sabazonto kati gwanoonya omubeezi olwaleero goberera ebintu bino ojja kuba bulungi abo abawala abo abambala obukoowekoowe buno obw'oku maaso babeera tebamatira obw'abazahara toto tebagabana birabo
mpoze ekirabo kimu kiri kye bashevinga ab'ebigere ebinene sayizi 12 mugwemu ng'omanyi nti ne valentine eddako ogenda kuba naye. abo tebakyawa baaba abatalina bubina naddala nga baganda basiyuula omukka nga guva mu nda ddala kugumba kwennyini. ate beegaana nnyo ab'obubina obunene bo tebalina nnyo buzibu mpozi okulya ennyo n'okulwa mu toyireeti. ensende etabuse okwetega kungi okwetega kyeki kiri nnyo mu bakazi ayambala bulungi mu mmini nga nnungi neyeteeka wali ng'alinda balenzi aba teyeetunda naye ng'abalaza agakazi ago geetega n'ebitaliimu makulu gaba gaagala kimu otugwe mu gaapu ne ku ssaawa eno gali ano gaswami wamma basajja mmwe naffe kati twetege yambala empale y'obwoti siba kabalansi andawe yeerabike wano wagguluggulu ne wano maaso wano myumyulawo bwoti omukazi alabe waako olwo oba weeteze ate bakazi mmwe munyiiza oluusi mulimba kyokka twanyiize nnyo si buli omuntu ateekwa okwetega bannange oluusi musukka myaka 18 paka 23 wodda mu kwetega eyo ebaloosi ng'olina kudduka bakunoonye bunoonya tolina kulabika nnyo kola bino osirike suna kaminiko wali n'obutiti ku magulu toleega bbeere lireke lisoomoose ofuneyo kattatu teeka ku bbeere wano otuule osirike bw'oba osomasoma myaka 25 okutuuka ku 3 bw'oteekwa kwetega mu buli ngeri yonna bw'oba otudde wano ng'oli mu myaka egyo nga tewali akugambyeko gira weetetenkanye oba kyusa n'ekifo okyuse ne byonywa gwe bw'oba osobola kyusaako n'engoye weetega ebyaddala kyansi okyagirina myaka 31 paka ku 35 ate gwe teweetega kyansi olina ntono gwe kola ekintu kimu ebibyo byakutaayiza tayiza omuntu oyo mu ngeri yonna esoboka bw'olaba yakukubye ng'ali ku ffe waneeno jangu ng'afuuwa okuwuliite naye bw'aba ali mabega eri awali akazikiza genda omulumbeyo bye weetega temuli ogenda kwetega omale weetegulule nga tolina gw'okwasiza beera siriyasi myaka 35 okutuuka ku 4 gwe tolina kwetega tolina kutaayiza oteekwa kuyigga ebya siriyasi gwe funa ne kalifoomu ow'oku mabeere onyweze omuntu tateekwa kuddaka mwe na wano we tuli mwandibadde temujja muyigge buli wamu ne mulufula mugende okuyigga bwe kulema n'okubba mu bbe ow'emyaka 4 tolina gwe weetegera tolina gw'otaayiza oteekwa kuyigga myaka 45 n'okudda waggulu ekyammwe kinenemu mwe mulina kuloga bw'olaba omuntu awo kasita omwegomba ng'okubayo mu kyalo kyamannya ye gundi afaanana bw'ati ekyo nga kiwedde ate bw'oba osobola n'okuyoola ebigere muyoole buyoozi onoona budde bwo kuba myaka 5 oba weetegamu biki n'abalala kabajje bakole mwebale nnyo.